ya wiiki engeri gye zitulekamu. Tusanyuse okubalaba olunaku lwa leero olwokuna. Tusanyuse okubalaba, twesiimye okubalaba era okubawuliza. Tusaba ekisa kya Katonda kitwambale olwaleero. Tusaba obulungi bwa Katonda butwambale olunaku lwa leero, amaanyi, okwagala n'okubeerawo kwa Mukama waffe bitukulembere era bitubikkeko. Nja kusaba buli eyogera ki. Tukuwa omukisa okujjawo ekibi kyekyo kyobadde weeyagala nakyo, okwambula obulamu bwo ekibi, okwambula omutima gwo empitambi yonna, weenaazeeko obubi, weenaazeeko obutali bulongoofu. Gwe mukisa gwe tukuleetedde. Tuyingire mu biro eby'abalokole abagenda okutambula nga tetusobya nnyiriri, ng'otambulira mu kkubo lyo, ng'omaakinga, ng'odduka oludduka olukuteereddwa mu maaso. Kyetuva tukuleetedde repentance, weeyoze, weewewule. Bayibuli wetugamba okwewulako emigugu egizitowa, tulina kuyita mu kwenenya ne twewewula okuzza obujja endowooza zaffe, era ojja kwesanga mulimu ka focus. Olina okutuula n'osayitinga obulamu bwo bubadde butambula butya. Eyo yonna tutambulirayo. Abooluganda, okwenenya kwajjidde mu kiseera ng'okwetaaga, ng'ekkanisa ekwetaaga. Sipiiki y'omukulembeze wa ggwanga eyasembayo abaagiwuliriza, nze nawulira nga ekkanisa baatukuba nnyo emisumaali. Yali ayogera ku bannabbi b'obulimba, omukulembeze yali ayogera ku bannabbi b'obulimba, naye ate bannabbi b'obulimba baayogerako. Oyinza okwekanga be basumba betukiirizaamu abamusemberedde nga be baamukakakaka okuggulawo nga ye bwe yagamba. So ekkanisa nebeera for blame olw'okuggalawo kwayo. Yesu abasinga tugamba nti ekyo kyakoze revival egenda tandikira awo, naye nze ngenda kugamba revival egenda tandikira mitima gyaffe ng'abalokole bwe tuddawo ne tweddamu. Essomo lye twakuleetedde tuddemu
twekebere ng'abaana b'omunju twesange nga tukyali mu kisa, tulongoose emitima gyaffe, tulongoose emyoyo gyaffe, tulongoose endowooza zaffe, tuddemu tutambule ne Mukama waffe mu harmony, tuddemu tutambule n'Omwoyo Omutukuvu nga ye tulina okutambula naye. Jo twamaliriza ekigambo kya confession, twatandika ne tugamba you have to see your sin. After seeing your sin you get the sorrow for that sin, ofuna okwennyika oba okunyolwa ku lw'ekibi ky'okoze. Ate olumala okunyolwa ne tugamba tulina okwatula ekibi. Essomo gye tubaddeko ennaku 2 eziyise, confession of sin, okwatula ekibi. Omulokole okwatula ekibi. Ne tugamba nti si kino kye tubadde tukola, jangu ku kituuti yogera ebibi byo oddeyo, si kye tubadde tutambuliramu ekyo. Ne tugamba confession ey'obwakatonda tugirabira ku bintu 7, quality zaayo ziri 7 ezigijjayo ne tugamba nti mazima omuntu oyo yayatudde ekibi kye mu maaso ga Katonda. Twakwadde ebintu 7 ne tugamba tebakikaka, it's voluntary. Okeera bukeezi ng'omwoyo wakuluŋŋamiza n'ogenda oyatula. Ne tugamba tukikola mu kanyigo, tulina okuba ne remorse, tulina okuba n'okumenyeka, tulina okuba nga tuwulira omugugu gw'ekibi kyaffe ku mutima. Kati oluganda omu ajja kuŋŋamba nti naye Kristo yatutikkula emigugu. Bayibuli etugamba tujje gy'ali tumuwe emigugu gyaffe emizito. Kye bagamba okuwaayo kwe kwatula ekibi kyo n'okiteeka ku bigere bye, n'omugamba nzize n'obubbi bwange mbutadde wansi ku bigere byo. Kitwagambye ojja n'omugugu gwo ng'oguwulira, ojja n'omugugu gwo tosooka gwetikkulirako somewhere n'ojja ng'opretending ojja nagwo. You carry your sin, ojja n'ekizibiti kitwagambye. Then ne tugamba it should be sincere, tukikola mu mazima. Kirina okuba nga twetegese okuleka ekibi. Toyatula bwatuzi kudduka kumala, toyogera bwogezi kusanyusa bantu, naye tukikola nga twetegese okwerabira ekibi. Ekyomusanvu, ekyokuna ne tugamba you have to particularize your sin. Ebibi bingi naye byonna tobikoze, jjamu ekibi ekimu ky'okoze okyatule mu maaso ga Mukama Katonda waffe nti nabbye, okyatule. Then ne tugamba a true penitent confesses sin in a fountain, nti ekibi tuddayo ku nsulo yaakyo, ekibi tuddayo ku nsulo yaakyo. Normally we tuba tukonfesinga twogera n'ogamba Katonda, buli we woogaziya n'omugamba wa wookitandikidde. Naddala kati nze ntandika okulaba pornography nga ndi mu ssomero ly'Abakatuliki. Buli ababrother ebaafulumanga horo nga ba students abalinga in church nga bakyusa sin. So nenkitandikira eyo, we mba nkonfesinga I have to confess all that. Katonda ne mmulaga ekintu kino kyayingira kitya. Abasinga muyina enzigi ze mwaggulawo mu bulamu bwammwe nga wooba oyatula olina ozoogerako with sincerity nti ogenda kuziggala. Weggulawo eri ebifaananyi eby'obuseegu, weggulawo eri ebintu ebitagasa, olina emboozi z'oyengeejingamu ezitakuzimba ng'olina oziggala. So in your confession we normally involve all that. Ne tugamba we confess the sin with all its circumstances and aggravations. Tetujjaamu, tetutoolatoolamu. Bayibuli etuwa sitoole y'abasajja babiri. Omufalisaayo yayingira munda ye n'agamba nti siringa omuwooza oli, ne yeegaana omuwooza. Naye omuwooza Bayibuli egamba yayimirira wala n'atya n'okuyimusa amaaso ge eri eggulu, n'alyoka ajjayo sakamusitansi ye yonna. Kati yono omufalisaayo nga editinga abamu tugenda ne tugamba Katonda ondaba nze musumba,
era ondaba kwegatwanga bamugamba toyina kyosobola kunkola. Don't edit your sin. Ekibi kyo kiteekewo nga we kiri. Mukama nabbye naye sabbye nnyo awo editinga kiteekewo nga we kiri. Ne tugamba ekyasembyeyo nti we charge ourselves as to clear God. Nti nga twatula ekibi olina okulwana okukakasa nga gwe musobya, Katonda si ye musobya. Togamba Katonda gwe waleeta sister, Omwoyo Mutukuvu gwe tewanyamba, togumusalira, gwe wagwa mu kibi. So we charge ourselves as to clear God. Katonda n'asigala nga mutukuvu. Ekyandikibwa twakusomedde ekyandikibwa kya Nekemeya 9:3 nga Nekemeya agamba nti ffe baasobya naye gwe n'osigala ng'oli mutukuvu. Kale ebyo bitusindika ku quality, ku ingredient ey'okuna eya repentance eya leero gye tugenda okuyita shame of sin. Okibi tulina kikwatibwa ensonyi. Twagala twebuuze ensonyi zino eza boyfriend girlfriend nga muzze mu bantu oba waliwo obuzibu obulala mu kwenenya. So ngenda kusaba musumba atwongereyo ne shame for sin. Hallelujah. Amen. Tweyanziza nnyo tikya ono bamuyita Jole Kasumba, abayizi be bamumanyi nnyo aba Bible School weerabira bano obabuulira. Ye Jole Kasumba musomesa wa secondary, asomesa sciences, asomesa A-level ne O-level agisobola, naye nze nsinga mulaba naba A-level. God bless you. Tuli naye tusomesanga naye ebbanga lyonna aludde mu harvest. Okay, nyongera okubalamusaako mwenna mikwano gyaffe abali mawanga gye mutobera ate ne musigala nga munoonya n'obulamu obutaggwaawo nga mukyayiiya okubeerawo ku nsi okulaba ng'obulamu tebubakaluubirira nnyo oba okutaasa obuzito ku baana bammwe, naye ate ne mugenda ne maaso ne musala amagezi okulaba nga mukwata n'okunyweza obulamu geregere nga Bayibuli bweyogera mu Timoseewo 2:6-17 nti abagagga bagabe kibayamba okunyweza obulamu ddala ddala bafune ekyokuyimako okusobola okusikira obulamu buli obutaggwaawo. Mwebale nnyo abakikoze obulungi, Mukama abatuweere nnyo omukisa, mugende mu maaso temukoowa. So baganda baffe abasasanira e Germany, mikwano gyaffe abali mu America, ku Ssemazinga yenna, waliwo abali mu South Africa, waliwo babiri abali e Taiwan, abakristaayo baffe bonna abasinga kati tumanye ensi ze balimu oba waakiri omuwendo. Ne tumanya mu Somalia tulinayo babiri, Tanzania waliwo omu, sofa bangi ababa bawuliriza naye betumanyaako. Mukama abatuweere nnyo omukisa. Katugende mu maaso naye nga tetunnava ku nsonga ya confession. Ensonga zino nkulu nnyo. Ku confession nyinako enjagala okuggyako okukusomesaamu, oluvannyuma tugende ku ingredient number 4 oba ekirungo ekyokuna ekikola okwenenya. Mujjukire 26. Kaakati obulokole bwajja dda, naye okutuuka buyinza okuba butuuka mpola mu mitima mitono. Waliwo distance mpanvu wakati w'omumwa n'omutima. Distance eyo tugirabye nnyo. Bayibuli eyogera mu Matayo 15 layini ey'omunaana. Sooka nsomole olwo tubeeko bye tutandika ate tutaanyeemu nga tugenda mu maaso nga bw'otaaginga ku banno bonna obaleete tuyige tusobole ffenna okugenda mu bulamu obutaggwaawo. Matayo 15:8. These people honor me with their lips, but their hearts are far from me.
eryo lwe lunyiriri olulaga distance nti there is a very big distance between the mouth and the heart. Lwe lunyiriri olukiraga. Osobola okwatula obulokozi naye okubutambuza mpaka wobutuusa mu mutima. Musobola okwekolamu omulimu ng'abayatula ne mwerondamu obukulu ng'abayatula ne mweteekako titles ng'abayatula, naye ebbanja ery'okutuukira ddala ku bulokozi, okutuukira ddala Bayibuli kyegamba Katonda ayagala abantu bonna okulokoka n'okutuuka okutegeerera ddala amazima. Eyo distance lugendo olw'okutambula. Lugendo ndulabye practically, si bya kusoma busomi, naye nzize ndaba nga neetegereza era nga nzijudde ebibuuzo mu bulamu. Naye okuva we natandika okukunukkiriza okutambula olugendo luno nga tegaapu eyo between the lips and the heart, ndabye enjawulo mu bulamu. Omuntu yenna asobola okukozesa ebigambo ebirungi ng'ayogera mu ddoboozi eddungi. Muntu yenna asobola okweteekako entiisa ng'ayogera. Muntu yenna asobola okukonfusinga community oba abantu abamwetoolodde oba abantu be ne mukazi we, naye tasobola kwekonfusinga era asigala gaapu agiwulira oba owulira ebbanga mu ggwe. Ekyo nno kye tuyita vacuum. Vacuum oba ogiwulira. Kati ki ekyetaagisa ku titulating ebigambo ebirungi? Tuli mu information error. Tuli mu biro bya kumanya. Bagita error. Pronunciation, yes. Tuli mu information ya, we are in an era of information where technology is high, good words are many, books are on platform, on social media. You can read any book. Amagezi gali buli wamu. Kati fe abasubscribing ne Christian library, oyo kona bukonyi kitabo kyoyagala ne bakikuweereza n'okisoma nga bakikuteereddeko. Kati osobola okusoma ekitabo kyonna, obugambo obulungi, ababuulizi ab'amaanyi kuva Nigeria n'ebitundu ebirala boogera ebigambo ebizitowa. Ebigambo two heads are better than one, naye ng'obagamba bagigattemu emitwe egy'ebiri gisinga omutwe ogumu, ate distance weewereraawo. One by one makes a bando. Osanga abakyogera, naye okusanga eyalonda emu n'aweza bando boogera kyogere. Ebintu bingi nnyo ebinyuma okuwulira naye bituuka mu kubitambuza. Muganda wange bangi aboogera ku faith, naye bw'onoonya alina faith akubula. Kuba Bayibuli egamba ne bw'oba n'akaweke just tatusalidde nakaleku, si ne giraasi ng'olina egiraasi y'okukkiriza bweti. Just ng'olina akaweke ng'akakalidaali. Akaweke k'akalidaali kenkana ki? Kekasinga obutono. Tukageraageranye ku ki? Mpeke y'akalo. Ng'olina yakukkiriza faith eyenkana empeke y'akalo. Mbugwe oyinza okulagira ensozi ne zivaawo. Kaakati ebyokwekaza byonna ffe twabiteeka wali. Bwe twamala obiteeka wali ne tugamba ebigambo bya Bayibuli bino bwe bibanga mazima, where is the problem? Ne tusooka tukizuula. Katonda yagamba bibi byammwe bye binjawudde nammwe. Ekibuuzo ekiddako tubikoze tutya? Tewaliwo solution ndala, tewaliwo ansa ndala esobola kuddamu ekyo okuggyako okugamba kwenenya. Kati ate kye twasooka okuyita okwenenya nga tubikola naye n'olaba nga tebivuddeewo. Bajjukize 2:22 Yeremiya 2:22. Yeremiya 2:22. Lunyiriri olutiisa. 2:22 egamba bw'eti. Although you wash yourself with soda
and use an ambulance of soap, the stain of your guilt is still before me, declares the Lord. Tagambye naga nti gwe kyakiwulira. Ye kikyali mu maaso ge. Oli anaabye n'atukula n'agenda nga yeeswa. Ava mu kisiibo mwezi gwa Ramadan. Awulira alitohara era agamba tujja kunzijjako wuzu. Tonzijjako wuzu. Tonzijja mwoyo we tugamba. Tonzijja mwoyo. Kati era na bano kakati ogenda okulaba mbabuulira ekkanisa bw'etaakoowa eddiini mujja kusigala nga buli omu anyumirwa eddiini ye ng'era abasiraamu bwe banyumirwa obusiraamu ng'abakatuliki bwe banyumirwa obukatuliki ng'obuprotestanti bwanyumirirwayo n'omusamize tawulira musango akagana ebintu nga byambadde mu bulago ne bamutya bonna bonna bwazze kukwata mayembe n'abalokole tugenda kusigala ng'eddiini nga ddiini eri awo enyuma obunyumi nga tewali impakiti yonna bye twogera muba mukyaleekaana oba okyayogera nga bw'oli obw'amaanyi oyo babaawo ebikakkanyiza muba mukyayogera nti mu kkanisa eno mwe muli amaanyi mu kkanisa amaanyi ago ge mulaba that power you see is in this the movement. God is too much in this place. There is power in this one. Muba mukyakakkanyaza muti ne bagamba abadde agamba nti God is too much ate kati omuzimu gumukubye akudde kirwadde kimutuze. I mean mpaka wetunabeera suppressed to the ground ne tutuuka ku kye tuyita real repentance, amazima g'okwenenya ne tutambulira mu reality mpaka wetunatambula distance okuva wano mpaka wano. Olabanga wonna omukono gumu gukwatawo, omukono muwanvu, omukono gwolaba olabanga ogukwata ku mumwa ne ku mutima, naye webituuka okutambula ye distance ekaluubiridde abantu 10,000 okugitambula. We don't walk the talk. Tutambula nga wetwogera. So we need to go to the level whereby there is no space between the mouth, between the words we speak and the heartbeat. Tulina okugenda ku ddaala nga tewali njawulo wa bigambo by'oyogera na mutima gwo. There is nothing called hypocrisy apart from thinking differently and you speak something else. Tewali kintu kiyitibwa bunnanfuusi nga kulowooza kirala n'oyogera kirala. Let us close that gap. Tulwane nnyo tuggale ebbanga eryo. We shall be born again. Tujja kuba balokole. Jeremiah 4:14. Yeremiya 4:14 agambye bw'ati, O Jerusalem, watch the evil from your heart and be saved. How long will you harbor wicked thoughts? Yerusalemu, naazo omutima gwo gugwemu obubi olyoka olokoke. Olikomya ddi? Harboring is like giving citizenship. You make it dwell. It settles in your mind. Okola akayumba. For how long are you going to harbor? Ne kibeera nga kyasiisira muggwe mu mutima. N'agamba ogenda kituusawo. For how long? Katonda yayima muggulu aba akiraba. Naye n'agamba naazo omutima gwo gugwemu obubi olyoka olokoke. Nze ndi mulokole. Lwaki obusisa okukkiriza kwange? Lwaki ombusisa obulokozi? Waliwo yaŋŋambye naye temulowooza nga ebyo musomesa abantu bagenda kutandika okwesalira omusango. Nimugamba ti kyetwagala era tukisomesezza nti we clear God by taking it upon ourselves. Tulina okukkiriza nti tuli boonoonyi. Yeremiya 3:13. Yeremiya 3:13. Only acknowledge your guilt. You have robbed against the Lord your God. You have scattered your favor to foreign gods under every spreading tree and have not obeyed me. Yagamba kkiriza bukkiriza nti wansobya gwe kkiriza naye bw'otambulira mu ddinaayo ne weefuula innocent ne weefuula kubanga bino ebintu ensi yayonoona ne twonooneka ne tutuuka ku ddaala ng'ekyonoono tokyawulira nga tokyawulira conviction oguba womanyire nnyo ekibi kifo nga tokifanako obulamu bwo. Oli bw'aba esente mmeka ng'olaba baasigaza bigambo
time is money, bulamu butaggwaawo, biki naye twetaaga kufunza gap. Tugifunza tukkiriza okwatula ebibi byaffe. Okay, ku confession nabadde ngambye waliwo kye tuyita oritual confession. Oritual confession is believed by the papists. They believe the only confession is to speak your evil in the ears of a man. Oritual kuba kwatulira muntu munno kibi. If you are to be absolved. Baba papa bakkiriza tosobola kusonyiyibwa ng'ekibi kyo tokyatulidde muntu munno. Era olunyiriri lwabwe beesibako lwe lwa Yakobo 5:15 olugamba 16 olugamba mwatuligane ebibi byammwe muwone. Kati olunyiriri olwo ne batamanya nti ate it can as well mean a priest to confess before the audience. It is two way round. It is a two-way verse. Kati bo bakyesibako naye nabo olunyiriri lusigala lubakakatako. Bwe mmala okubuulira father ebibi byange nti father tye nakutte embuzi ng'ovaayo mu kasenge nga father naawe ombuulira nange naleepinza omusisita ng'ayita mu kolido. Bwe kiba ng'ekyo kye twagala okugamba ekyo kuba Catholic Church kyeyita ritual confession. Naye nakyo njagadde tukitereeze ingredient namba 4 naye tunagigendako kubanga mu kanisa abakikola bakyamu nedda si bakyamu. Waliwo engeri ziringa 3 eziyinza okuyimako okuleeta public confession oba ritual confession. Kwosinziira okuvaayo okwatulira omuntu oba okissa mu public ekibi ekyo bintu biri 3. Ensonga esooka, where a person, if a person has fallen into scandalous sin and by it has been an occasion of offense to some and of falling to others. Senga omuntu ono akola ekibi oba agwa mu ntata yonna neereeterayo abantu abalala oba abanafu mu kukkiriza okugwa oba okwesittala nga omusumba n'oyonoona ne bamanya ne bijja mawulire omusumba gundi bamukutte n'akawala k'essomero. Ekyo tokimalira wa Katonda kuba oyinayo abato bangi b'osobezza. Sunday school biki abazadde bagamba bateerawo gap we banagambira abaana. Let us forgive the pastor, okay? He confessed, he repented. Nga in actual sense sibe bajjako ekibi ekyo naye tuli ku ritual. Tuli mu creating environment olunyiriri luno meaning yalwo tuli mu kugitemera nsalo mubeere nga mukitegedde bulungi. Kubanga ojja kukireeta ng'olabanga bali shalo naye kugamba luno olunyiriri lutegeeza ebyo cases zino wammanga bintu kyaleetedde bangi okugwa oba okuddirira kyewakoze. It was a scandal nga banyuma nabo okwogerako nabo okubanyigako ebiwundu nga they were wounded for that act. They never expected you. Ekyokulabirako abaana ne bakukwata ne mwana munnaabwe. Oli ticca oba oli taata togaa twakimalira eyo bwe basigala bakula bamuguunwa guli naye brokenness osigalamu ebituli. Ekyo tugenda kikatiriza n'olunyiriri Bakolinso ekyokubiri 2 okuva ku lunyiriri olwokutaano. Baneemuulize Bakolinso kubanga mujja mundeetera. If anyone has caused grief
he has not so much grieved me as he has grieved all of you to some extent. Not to put it public grief. Oli anyiziza abantu nti tanyiziza Paulo, takosezza Paulo ng'omuntu naye akosezza bonna. Public. Not to put it too severely, the punishment inflicted on him by the majority is sufficient for him. Now instead you ought to forgive and comfort him, so that he will not be overwhelmed by excessive sorrow. Naye omuntu bw'abanga abanakuwazizza oba tanakuwazizza nze wabula mmwe mwenna so si mwenna nneme okuzitowa ennyo. Yali ndowooza amutegekera kapiso olw'omukaaga kunaamumala ali bw'atyo okubonerezebwa okwo okw'abangi kyekivudde kibagwanira mmwe okumusonyiwa obusonyi n'okumusanyusa afaanana bw'atyo, mpozzi aleme okukuumirwa ennaku ze nga ziyinza obungi. Kyenva mbeegayirira okunyweza okwagala eri oyo. Kaakati ng'abagamba nti omuntu yenna bw'ajja gye muli ekyo kyokka kyokka n'abeenenyeza nga muli awo muli bangi, it is a punishment. Ekyo kimala ekibonerezo tye. Kati ate mmwe muleme okwefuula abaamalayo ennyo nga mmwe mukutte ng'opiininga agamba ti ekyo kimumala. Kakati kyemukola mwate muyina kumusanyusa na kumugira ne mutongera ku tormenti, kwongera komerera nti ebyo byonna bijjayo obutima obubi. Kakati nti mumusanyuse na kwongera kumunyweza mu kwagala, kubanga kiri olwedde ekizze bwajjidde ne yejjako ingredient actually ene eyokuna aba tesaana kukwongerako is already ashamed. Eyetaaga kumukuba ate etyo. Naye kyaki weebadde etuuse ebadde neetera okugamba tambula ng'oyogera, tambula ng'olanga, tambula ng'okola booti. Nyina awantuze we neenenyezaako sigenda bagambawo, naye abooluganda ne baleeta ekirooso kyatambule mu makanisa ag'enjawulo ng'agenda yeenenya nga buli wamu otandiseeko gende nga weenenya. Naye mbabuulira ensi eseka kungulu naye abantu babi. Abantu babi mu mitima. We confess salvation, we confess the word church, Bible, what? Naye abantu babi. Olulala yali mugenzi yiga yavaayo yenenye ebyo byonna ebintu byambizaayo. Yiga twogeddeko naye n'agaana naye wabula nemugaa kasita okoze byokoze tofiiridde mu bibi byo, okoze ebintu byokoze amativi okoze bino basobola okudduka. Kyalina omukisa ogudduka nga mukwata omutwala abakulembeze abamu kulembeze nga bayita bannaabwe boona again nga beeyita mu kweyita. Basajja mmwe sibasalira musango naye n'okubaliiko sibaliiko amazima. Omu n'agamba agende ku buli tivi nga tugisasula, agende nga yeenenya ng'agamba byonna bye nakola mbimenyeewo biri byonna bannaye. Omusajja yali agize ku musajja n'agamba lwaki ne tuvaayo nga balemedde awo. Omusajja bw'atyo eyali afunye omukisa oguvaayo oguvaayo
kakisinga kiddira eri naye omusajja oyo bw'asangibwa mugeyeena ekyo muba mugenda kyogera mutya nga Mwoyo Mutukuvu yabagambye ne bakuliyetinga bamuletiyo gagenda okutambulako ng'agenda mbu yeeteja doctrine atambule okwo kwonna okukalubiriza n'okuwembawemba okujja obuzza omuntu gye muli. Pawulo agambye ekyo kibonerezo kimumala kati ekiddako mwate kufuba kumwagala era Bayibuli agamba muyinza okwonoona bwe mutamukwata na bwegendereza. So tuli ku kigambo ekya auricular confession. Number 2, dilwe tukola auricular confession okuba tuligana wali tugambye damage nga ekozesezza ekosezza abato waliwo abagudde waliwo abakozi bwe bati obafumisa ebiwundu ebintu bwe bityo esobola okuba okola auricular. Secondly, where a man has confessed his sin to God, yet still his conscience is burdened. Senga omuntu ono ayatula ekibi kye eri Katonda naye n'awulira ng'omutima gukyaliko obuzito bwakyo. And he can have no case in his mind. Nga awulira tasobola kwesalira musango mutwe bw'aba akikoze. So it is a requisite that he should confess his sins to some prudent. Kyetaagisa n'ayatula ekibi kye eri abamu abamusingako. Akati omuntu weenenyezza oli wekka naye ng'olina ebintu byobadde okola ng'obikola wekka n'obyemenya teri amanyi. In fact oluusi baaba awayirizanga balala. Katonda ayinza okirekawo nga takutwala mugeyeena bw'ofa naye ayagala waliwo bwe baagala okwekisonolatinga ng'alinayo ne gwayagala okukima okuyita mukwatulaako nogaa nze mbadde nkikola bwentyo oba n'okibuulirako for sharing lubadeni olwo luveewo. In fact kino kigwa nnyo lubadeni ng'owuliranga awakyaliwo oluntu naye nga process sijja zonna oziyiseemu okuyise mu mbeera zonna kati ekiddako n'okibuulirako jole funayo omuntu gwe weyabiza naye nkoze ntya nayogerako naawe shed it off bw'oba wayita mu procedures zonna nakunyonyola nkaabye n'amaaso ne ganzimba n'enkyatula mu maaso ga Katonda nekintama tyokuva liwakaaba okizeemu wali okizeemu sisobolera ddala era sirikiddamu kati gwe kansala ng'omanya nti kati ate sitaani ayinza okukikozesa okumulemesa okweyongerayo kakati awo ate gw'obidissectinga kati oba owulira obulamu bwe butyo osharinga n'abalala awo waba public confession si public azikujja mu jemba atulira ekibi naye ku mulundi guno gwokka ensonga ey'okubiri nga olinga agamba a burden shared is a half solved. Then thirdly ensonga ey'okusatu banga tuli mu Yakobo 5:16 where any man has slandered another, nti omuntu omulala nga yayogera obubi ku mulala, and by crippling or clipping his good name has made it way lighter, n'owewula erinnya lya munno mu bigambo byo, he is bound to make confession. Yeetaaga okwenenya okwatula. Ekyo kikulu nnyo. Nga wewula erinnya ly'omuntu wayogera bubi ku muntu.
n'akimanya n'awulira gwe n'ogenda eri Katonda ne weenenya oba olina okudda eri omuntu oba odda eri omuntu n'omwenenyeza n'omugamba nzize muganda wange tonkyawa nzize kunsonyiwa nakwogerako byansimatuka kubanga ekigambo kyonna kasita kibuuka omumwa ne bw'okiyita tekisobola kudda mukambaka mwe mukomeewo mubingobere kiba tekikyadda ibanga embizi eziyingiddemu emizimu edduka yekkulika nnyanja kiba tekikyakomawo akati omuntu bw'akyogera kiba kinyuma n'akyenenya kiba kinyuma n'akyenenya bw'aba enenyeza gwe yakyogeddeko eyo nayo it is oritular ate awo waleeta n'okuwona musumba awo ayogerera mwatuligane muwone kuba omuntu ono omulekako ekiwundu naye wokomawo n'omwetondera n'omwatulira amanya akikola mu butanwa good kubanga Watson yagamba nti the scorpion carries its poison in the tail but the slanderer carries his poison in the tongue nti scorpion mu Luganda oba yaani enjaba ekwata obusaga bwayo mu kakira etambula n'obusaga bwayo mu kakira naye ate oyo awaayira oba awaayira ayogera obubi ku banne atambula n'obusaga bwe mu lulimi so kiba kirungi bw'okola confession evudde mu slanderer speaking oba eyo eribwetyo kiba kirungi bw'ogenda eri omuntu obanga amunuunamu ate obutono n'akantu koba ogenze ne tube yo yennyini black stone yo olulimi lwo era lwe lulina okuba lu black stone ate olugjamu obutwa oba oyinza obutabikimayo naye olina agamba naswala bannaye twaswala bannange naswala ebintu ebifaana bwe bityo so naye nga ekyo Matayo 5:23 agamba ati Matayo 5 tunavaawo 23 agambye bw'ati therefore if you are offering your gift at the altar and then remember that your brother has something against you, leave your gift there in front of the altar. First go and reconcile to your brother, then come and offer your gift. Kakati omuntu yenna ng'olina ensonga ku munno nga mugimanyi bannaye Katonda takyali Katonda si muyala ng'olina ekintu ku munno naye ng'oli awo osirise nakyo gwe noonyikira kukola offer noonyikira kuwaayo noonyikira kusinza noonyikira kubuulira ebyo byonna tanyumina kyabyagalako talina kyali yagamba abatume amayinja ago gayinza okufuukamu abatume if you proceed they succeed in silencing these apostles the stones will speak kasita mmwe munaakiisaamu abatume ne basirika amayinja gajja kwogera Yesu yagamba nti mu mayinja Katonda asobola okukola mu bazzukulu ba Ibulayimu abalala n'olwekyo ekkanisa erimu okulowooza nti okuweereza Katonda mbu kyekikulu obulamu obuweereza Katonda bwe bukulu enkolaganayo ne Katonda yes kyekisinga obukulu so si kumuweereza gwe bw'osoma olunyiriri nti abakunguzi bamanya ebikungulwa byengedde naye abakunguzi batono n'ogamba tumanze nga tonnawanika mikono do you qualify batuma bamwesiga golowooza lwaki agambye nti batono yatamanyi kubala tituli biliyoni 6 mu nsi yonna kati ekimuyisa abatono lwaki ekimugambisa nti batono talaba mwesigwa no one qualifies kyava agamba abakunguzi batono nga tonnawanika mikono oyinza okuba gwomu ku bikungulu ku byengedde naye sebo omukono oguyisizza eno okuwanikira mu bakunguzi ng'ate mwe baagala okukungula mulokokere ddala kati ababuulira enjiri
eyo amazima kubanga taata kyayita okukungula kukyusa kyayogera nti abakyusa abangi bali akayagana ng'eminyenye mu Daniel 12 olwokuna olwokusatu olwokuna akati oba ebyo abyogera ng'agamba nti bw'okyukanga okyusa abalala kati anoonya abakunguzi abakyuka anoonya siko ng'esala effo kivulaba tuyina moto yaffe harvest moto si vision moto yaffe egamba sharpening sickles preparing sickles tusongola buyuuya tutegeka buyuuya bakayita kayuuya mu Luganda mwaba abalala temukamanyi kali awo keweta bwe kati okwata essubi osala kiganda we are preparing sickles Katonda zanakozesa okungula ensi. So mikwano gyange tweyongeddeyo ku nsonga eyo nti ng'olese saddaaka yo naye n'ojjukira kati ani akujjukiza Bayibuli egamba Omwoyo Omutukuvu tyali bajjukiza byonna. Omwoyo Omutukuvu yennyini akumulisaako n'akujjukiza n'aggamba gundi nno wamukoze bubi gundi nno wamuzzeemu bubi waliwo lwe naddamu nolini bubi naye namuddamu ku mukutu naye waayitawo oba wiiki nenziramu ne mulikodingira ne mwetondera Nolin is my daughter ali mu Buwarabu nangamba nange mbadde namenyese ate nennumwa nnyo nempulira amaziga ndowooza twali twakajjana wano nawulira ekizibu kakati Omwoyo Mutukuvu oyo alina okutuyambanga nnyo kubanga manyi olugezigezi bw'oyinza okuleetawo amagezi n'ogamba olabye ekikugwanira okwegendereza ennyo oyinza okwegendereza naye era n'oyonoonera mu kwegendereza abasinga tujemera mu kwegendereza kati tujemera mu kwegendereza ensi peesi si yetugerera peesi si yetugerera peesi kwe tutambulira naye Omwoyo Mutukuvu. So mikwano gyange ensonga ezo mbadde nzijayo akantu ako tubale tugenda kaleka mu kkubo aka Oritular Confession okwatula mu lujjudde kwatula okwo mu lujjudde si kubi naye mumanye na bino bw'oba ng'okiyayanira nnyo buli omu ayatulire gwe ebibiibyo gwe nga toyatula bibye mujjukire embuzi gye bayita Azaziiru yabanga eri mu kitabo ky'Abaleevi bajogerako mu ssuula ey'okuna ne bajogerako mu ssuula e16 kitabo ky'Abaleevi eyo nno yabanga mbuzi naye ng'Abayisirayiri bajja ne baatula ebibi byabwe ku mbuzi emu pulisiti yagikwata ku mutwe ne baatula ebibi byabwe nawuusa enva nabbye nayenze nakiitinze abakazi bayisamu obuloboozi nakiitinga jjo akati ngona akutte ku mbuzi ali bwe baamala kugikwatako embuzi eyo ne bagiwa gayidi n'agitwala mu kubula egende etali bantu ebulire eyo ensolo zirigiriira eyo akati ye bayita Azaziiru akati gwe bwe weefuula Azaziiru bakwogerereko ebibi nga baatulirako ku ggwe ebibi oba ofuuse Azaziiru eri embuzi ey'okubula oba mbuzi n'olwekyo tokiyayaanira nga buli ssaawa weza bajje anjatulire nga mutuddeawo nga Azaziiru ajje anjatulire nkulaze principles bwe tuyima okwatula so God bless you ku nsonga eyo. Twagala kugenda ku nsonga yaffe ingredient number 4 bwe tutagimale era negga olulala kasita omukutu gwammwe ate Mukama ye yabaleeta tewali kitwanguyirizisa tigundi ayinza okuvaako ayinza okunyiga lefti owa lefti aba yajja kulivinga era n'olwekyo njagala tugende ku ingredient number 4 egamba shame for sin okuswala
ekyo kirungo bino twagala ebitambulira wamu byonna ebirungo 6 nti ekimu ku byo ebibulamu kiti loses meaning bigwamu amaanyi. Shame for sin tugamba okwenenya total repentance true repentance okwenenya okwannamaddala sikujja mu kalungo n'ogamba nayatudde but shame for sin kino kirungo kyakuna. Ezekiel 43:10 Ezekiel 43:10 ayogedde bw'ati, Son of man, describe the temple to the people of Israel, that they may be ashamed of their sin. Let them consider the plan, and if they are ashamed of all they have done, make known to them the design of the temple, its arrangement, its exists. No chasumala 10. Gaseko 11. Okay, tukomye ku lwa 10. Ezekiel 43:10 katusome mu Luganda. Ezekiel 43:10 G'omwana w'omuntu, laga ennyumba ya Isirayiri ennyumba bakwatirwe ensonyi obutali butuukirivu bwabwe, era bagere ekyokulabirako. Kale olw'11 nawo katusome. Awo be banakwatirwa ensonyi ebyo byonna bye bakoze, bategeeze ennyumba bwefaanana n'engeri yaayo, n'awafulumirwa n'awayingirirwa, n'embala zaayo zonna, n'ebiragiro byayo byonna, n'embala zaayo zonna, n'amateeka gaayo gonna, ogiwandiike bo nga balaba, balyoke bagikwate yonna nga bwefaanana n'ebiragiro byayo byonna babikolenga. Kaakati kyayagadde kusooka kubawa kirungo kya nsonyi. Bassebo ne bannyaba ekintu kye twogerako era kikola, mujjukire okwenenya twagamba repentance is wrought in 3 things, bintu bisatu ebikusibiddwamu oba ebikuleetereza oba ebikuvuga. Tugamba ekisooka Omwoyo Omutukuvu, ekyokubiri kigambo kya Katonda, ekyokusatu bwe bw'obuntu. Kaakati Bayibuli eyogera ku nsonyi. Ku mulundi guno ensonyi ze twogera si ze nsonyi zino ez'obusiru, kubanga waliwo ensonyi ng'omwana alina ensonyi abeerabeera ati ye bwalabwala ayogera n'abantu tabeera upright. Mulimu abaana bwe batyo, abo abamu in fact batutera nakubakuba bukubi, tubasomesa n'omubamu kugamba stand upright, tunula eno, beera bwoti, n'omuyigiriza okwogera n'abantu nga batunudde mu maaso. Waliwo ensonyi ez'obusiru n'ensonyi ez'obwobuntu eziri nakyo. Kaakati Katonda asobola nakyo kino kitambuliza mu bintu ebyo bisatu. Omwoyo Omutukuvu asobola okubikkula n'ofuna ensonyi, n'oswala, n'owulira okuswala ku kyokoze. Mwoyo Omutukuvu akisobola. Kyokka ekigambo kya Katonda nakyo kikisobola ne kikubikkula. Omusajja nakusomesa ekigambo n'owulira nga byobadde okola nga bibadde n'okuswaza bikuswaza nga tokyasobola bisomesa nate. Kyokka ate obw'obuntu nabwo buyambako mu ensi n'abantu ba bulijjo okufuna ensonyi. Mulimu omuntu nga talina nsonyi, n'ogamba naye ono ye taswala. Omuntu ayinza okujja olunaku lwazze okwenenya neyeyazika eryato. Ebyo byonna byonna biraga nti toswala, ozze kwenenyeza munno. Kojjole nsaba kunsonyiwa biri bye nayogera tye tulina nno omukolo njazikako ku suuti. Kati ezo zonna zonna olaga tolina nsonyi. Ekiwundu tekinnakala. Ono wakamwenenyeza oluusi mukuli konsayirinze mukaabye namu ate omuweerawo tesiti.
ate era bikumme ogambe era tonsunyiye. Mulimu abantu betu nga taswalamu wadde akatono wadde akeddagala nga yakulyaza amanya ssente n'akomawo nanga abibaawo naye ennyamba 5 ndikola lumu nga toddangamu mulaba ebbanga lyonna bukyanga agenda. Nze nyina mukwano gwange namala naye ebbanga ndooza ddeneko tuwezezza kati emyaka ndooza tuwezezza emyaka 11. Mukwano gwange oyo yali agenda mu mawanga, sijja kwogera ggwanga, naye bwe yali agenda mu mawanga eyo gye yagenda n'akonvinsinga nnyo mbeeko byentunda asobole okugenda nembitunda. Myaka 11 egiise embitunda n'agenda neesigalirawo. Eyo yali ploti yange yasooka mu bulamu ate ng'eri mu kibuga. Naye ng'ono omusajja wa Katonda engeri gyali musajja w'amaanyi. Ndaba obwesigwa bwe nambaliramu nga tubotodde bwe tuti natunda ne mukonvinsinga bonna abawaka tukole tugire Mukama tomanya yagambye ajjazizza ne bwaba nga yagambye ajja kunnyongeramu kunkolera ebintu bingi naye kakati ekinneewuunyisa abotola afuna ssente mpitirivu nnyo mba ntambula kumbe omumpembe yakomawo dda ntuuka ekasubi ntunulira ogumotoka ogulungi ogw'ebbeeyi nenjagala okwetegereza njagala nnyo emmotoka nalinga njagala nnyo emmotoka ngambye nalinga leero gwokimanyi is not a priority si byendika ebyo kati kakati nga wempitako emmotoka nga mpya nga ntunula kakati mba neegombye ekimotoka bannaye nga kirungi nentunula neŋŋamba my God muntu alivuga ku mmotoka eyo ngenda okutunula mukalabirwamu nga mukwano gwange yakomawo dda yaguze emmotoka afeesa eri munda ogimanyi nga feesa eri munda ngimanyi nga yagula emmotoka nekola bweti bwemukubira nankolera bwati mbu ajja mbeera awo ajja navuga n'agenda yavuga n'agenda naye ebyo byonna byonna bineewuunyisa. Ndaba obutaswala, abantu tebaswala mu nsi, abantu tebaswala, abantu tebaswala. Ebbanga lyonna ze nyimirira n'abantu bangi, si kwenyumiriza naye nkubuulira ndabye abantu nga tebaswala mu nsi. N'oweerera omwana nga tulina bw'omuyita n'asoma n'amalako n'omusanga nga bamutikidde nga gwe obadde osasula fiizi. Omuzadde n'agamba nga bw'obimanyi ebyaloko dawuni babatikidde era tubadde tuteekateeka kujjayo. Kale gyetuli nga talina tabwadde wadde ekitabo kegamba osigala ogamba bantu tebaswala naye ekisigala nga kitwongera mu maaso twogera ekigambo eki nkolera Katonda. Njagala kali Matayo 25:34 25:34 Matayo 25 ne bwe batakabikula by the way nsekati ekamanyi 25:34 agamba nali bwereere ne munyambaza, nalina enjala ne mupa ekyokulya, nalina ennyonta ne mupa ekyokunywa,
nali muyise ne munsuza nga ndi mu ddwaliro ne mujja ne mundaba ne bwe nali mu kkomera era bambi wadde abasibe baba balanga ba criminals mwajja ne bamugamba ate ddi tikwolwo lwomakikolera oli kati nze obwe njagala noonya Katonda mpeeko reference ku ssaawa eri esembayo ndi mu kwegayirira Katonda mpe ekisa mbeere nga bagamba muyingire nga ffe abali surprised twakoze tutya ate gwe tuwa eggulu nga nze neebuuzisa mukama wange mpadde lyaki okumpa obulamu obutaggwaawo aŋŋambe lwewakola kiri na kiri na kiri kyova olaba I don't want even to mention naye nga ndabye abantu bangi ndabye abantu abataswala ndabye abantu nina omwana gwe naweerera abantu baana bonna bamumanyi ne tutopa tutwa secondary manya primary tugenda mu secondary nga mugezi muzibu tuna first grade yasinga actually ne mukyusa n'essomero nakyusa essomero eddala nengula kago nga sagana mukyala wange kumanya mangu ago ate nti oli maze omusasulira kiyinza omuluma saagala kuleeta buzibu mu kulowooza nabano olwomba kisomba nsoosooli kubanga ajja kunga yaaza ate yayikoze nnyo yali asinze abaana bange yabasinga makisi raini ewakanamu yabasinganga makisi buli mulundi ng'afuna 10 oyo galo 10 afuna 1999 naye mpaayo nempa muzadde we sifunye budde bumukimayo mu motoka nempa muzadde we ssente amunkimireyo mu ssomero amunyamba amundeetere ewaka n'anyiiga lwaki abange bomba kimye yesi mukimye n'anyiiga saddamu mulaba olwaleero lwenzizeemu okulaba toyogera bingi olwaleero lwenzizeemu okulaba omuzadde ng'omuzadde yeetaaga buyambi bulala bino sirangira naye muba mulina okuyiga tubyogera lwakusomesa so si lwakulangira kati oli bwagamba kati oyo bw'anaawulira ebyo anaamenye katya ng'ate gweoyize 10,000 muba mwemmaze okuyiga kyenoonya gwe kuyiga kati ate ogenda okudda mu kweraliikirira oli gwe muleke nkugambye gwe muleke Katonda ajje mujjiza yekka embeera etambula egende mu maaso naye mbadde mbagamba shame is important waliwo lwoyambala nogamba naye amwashemu waliwo lwowulira ekintu ekyo kirungo shame kirungo shame kirungo kiba kirungo kenda okulaba byokolakola nogaa naye mwana mpulira ntandise okuswala tebinzijaamu nobikolamuko nga bebakulagiridde tya bwokola bwoti waliwo yampa magezi awo salamu kakati nomulembe ogulaba kasalemu booti nengera nenkasalamu awo nentulamu mu studio akati nentulamu nafuluma gundi safuluma ngenda okulaba ngenda okufuluma abaana bamanyi wano bajaka n'abange bennyini baaligayo kyekyo dadi kubaana bateeka ku level bwetyo siina nnyo barriers I can joke with my children akati nemanya bali bajja kunkuba olwali mpulira nswala mpulira sikyawera nemugamba okinyozi bikyeko jjako byonna so basebo ne banyabo akalungu ako kababeeremu abakyala bannaye muswaleeko otunula ogambe naye banagamba batya bwenyambala bwenti banalaba batya empale ng'enkutte nnyo empale ekwata n'essusu neemulaga bulungi nnyo neemwawulira ddala ng'ensi yonna emulaba bweti gwe n'otambula ab'amawulire ne basazaawo akantu bwe bati ne bawandiikawo ekigambo
kuswala enseddemuko ensonyi muddeemuko ensonyi bwe zibula ne beba mu gavumenti eba tegenda kukola kintu kigigwanidde kukola kuba kati gwe butaswala bwa kikaaki n'ogamba ogenda gaba ssente n'otagabirayo wadde abantu abawera omutwalo aye n'osigala ng'okyakola promises tuswale banaye buli omu abeeremuko ensonyi pick up your shame ffenna tupiikinga ensonyi zaffe mugjeemu olusunguyira ogamba nti ekyo bamwogerako tebamwogerako ani anaakugambako olwogende mugeyeena tetusobola teri ajja kukkiriza genda mugeyeena nga tulaba mubeereemu ensonyi beera ng'ogamba bwe kinaategereka bwe kiti kinaaba kitya kino bwe kinaaba bwe kiti kinaaba kitya beeramu ensonyi oli musajja mukulu katugeze mukazi we bw'aba afudde kikwasisa akawala akato kiki abaana tebajja nakawa respect kyova olaba Lewubeeni ani yalinnya ekitanda kya kitaawe Yakobo Yakobo yani taata waabwe yani Lubereberye 3:49 awasizza kabbiira kaali kakozi ekivubuka nakyo nekikeesala kitabanike n'asirika n'atyo kigamba ng'alaba akakazi kawoza osinga kitaawo osinga kitaawo olinyo naye bwe yatuuka okufa n'amuyita katusomewo bajja kunsalira omusango za abantu bawano bamanyi beefuula nnyo abatukuvu okusinga Katonda kati Lubereberye 49 olwokusatu agambye Lewubeeni gw'oli mubereberye wange buyinza bwange era maanyi gange mwe gasookera ekitiibwa ekisinga n'obuyinza obusinga omulebevu ng'amazzi kakati aba akyamuwaanawaana namugamba naye tolisinga togenda kusinga tolisinga lwaki kubanga walinnya ku kitanda kya kitaawo n'okigwagwawaza walinnya ku kiriri kyange ono Lewubeeni yakirinyirako wa mu Lubereberye 3:5-22 Lubereberye 3:5-22 soma mu Luzungu atubulire. While Israel was living in the region, Lewubeeni went in and slept with the father's concubine Bilhah, and Israel heard of it. Nekiwulika mu Isirayiri gutabaniko kwebase ne nnyina lwaki Yakobo yatya okwogera kubanga omwana baali bato ensonyi ffenna tuddemuko ensonyi zigire nga zitukuumirakuumirako awo nga n'obutuukirivu bwe bujja repentance nga bwejja tubeeremu ensonyi ogambe nti kino kinaavaayo kitya kino tekijja kujja kino tekijja bwe naakyogera bwe nti bwe naakikola bwe nti zino zijja kuba nsonyi tubeeremu okuswala everywhere ffenna mu society ffenna tuddemu ensonyi so twogera ku shame nsonyi kuswala n'oswalako obutaswala kibi nnyo naye oba obuuza bwe tuba tugenda okuziika ewaffe ennyumba ey'ewaka nze nagisigira naye biganda byange ebyekyejo bwe byamalanga okuzimba obuyumba bwabyo nga bijja kuli amabaati naye buli wentuukawo nga tugenze kuziika nswala buya mmene nze ndi wa 17 waggulu ne wansi ng'obaze ova waggulu nebobala ng'ova wansi nze fulcrum pivot kakati mzee yanonda mbeera omusika naye nze nswala basigadde abampembe tebaswala babeera kitalo nnyo nga tutudde muyembe
kitalo nnyo naye nga nze mpulira ennaku nga ngamba Mukama olingabirirayo olunaku olumu nenzizaawo ennyumba eno nembeerawo famire ehomu ekika egamba bwe bityo naye nga olaba bo banno bali comfortable teri ekuswala shame tubeera ashamed tulowooze ku mwana eyazaawa nga tuli ku nsonga eno ya shame nga ngenda okugiba ate ndooza tujja gibasunsulirako in depth Luka 15:21 omwana ono eyazaawa ebirungo bino omukaaga kumpi byonna yabyogera yabirina 21. The son said to him, Father, I have sinned against you and against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son. Nswaza amakako Sikyagwana. mpulira sikyagwana kati shame ekuleetera okulaba nga osse wansi osaze ebbeeyi kyetuyita shame kwe kubanga osaze ebbeeyi ng'obudde akatale nga tokyali ku levo tokyali wasappe era kyokwenenya kwe tubadde mu nsumba kuba tubadde nga tuddira mu levo eri wenenyanga musumba wenenyanga musomesa wenenyanga nabbi yenenenya eyo naye shemu ekukkakkanyako wali oba tokyaliyo kyebayita okwebonereza mu ndagaano enkadde ffe bapooso n'ogamba n'ebyo tebikyaŋŋwanira nga bakuyita nga bw'oba wayonoonye nga n'ekyokuyita nti apooso I mean ng'owulira oswala n'okuswala you are ashamed of your sin ng'owulira you don't even deserve any title n'eya mister nga togigwanira nga togwanira wadde okuyita mister wekanga owulira bandikuyise ene infano nuisance mu society noga sigwanira mwana yazawa yagamba sigwanira kuyitibwa mwana naye mpulira ngudde ebbeeyi nzise ku levo y'abakozi kambeera wamu n'abakozi obeere ng'onkozesa sigenda kkaayana tyonsosodde naye kambeere n'abakozi mbe nga nfuna emmere ng'abakozi mbe nga nfuna naye taata n'atunula n'agamba omwana wange azaabuse olw'okumenyeka brokenness shame bw'omala okuswala ate taata afuna confidence ekwembracinga bw'omala okusala levo ate taata akuwa levo I mean akuyimusa bayimusa kakkanye bokkakkana oli n'akuyoolawo n'akuleeta gyali n'agamba it is okay lowooza ku bulumi obwo naye buli bwoba nga toswala kibi kyo kyokoze noga teruukome tebiggwe atakikolangako yabasooka kikyotalabanga sinze ensoose I am not the first tetunoonya ani ali first oba ani ali last naye ekiriwo wayonoonye kutereeza bulamu bwa bulokole tubeere balokole tubeere abantu abagwanidde tubeere abantu abayaayaana mulowooze ku kigambo ekyo eky'okweddamu I mean ekyokuswala yafuna embuzi yazigoba ente zonna yazigoba n'abitwala bwe yabitwala n'abisaasaanyiza eyo mu makube g'amabi naye obutaswala bukubye society ogimalawo obutaswala n'olya ssente za fiizi ze bakubwadde ate n'okomawo n'osaba endala nga toswala wadde akamu obutaswala muzaddewo n'akuteekamu ssente bw'amala okussaamu ssente n'ojja ne lipoota ng'oli wa birimu abamu beera baabina bw'oba osoma Mengo ekola lipoota eyeewuunyisa ge gamu ku masomero akola lipoota nooti
ndoza Mengo bakeye college bakola ya stream bakola ya class ne bakola ne ya stream zizonna nobeera wa 3 ku 4 kati gwe noddawo ne weewaana ne maama wo nti mwaleseeyo 5 lwaki mubalaga asigaddeyo muba mulina kubala mu kirasi yo nagoloza tekiruma muzadde okubanga oli wa 3 mulanka ey'okutegeera ku baana 4 nga obadde obuzaayo 5 obeere nga gwosembayo oba tategeera naye taswala tebaswala nze nafuna makisi embi n'emmere n'ennema olaba nze nsoma teryambuuza lipooti kubanga ntoba n'obulamu bwange okugjako omuntu eyali ampaddeyo ku ssente ndowooza yali mwana muwala ali eyo mu Amerika eyampayo ku ssente ngamba ez'okusoma oyo gwe gamba yanzaalayo kaawo half a semester era omwana nayiwa simu yange nenduziga simu ye kakati siyeri agenda kumbuuza lipooti naye nafuna 51 mu mateeka sales twali tukola sales naye nenfuna 51 naye kyanuma 51 nga eddoboozi lingamba abadde obuzaayo 2 ogwe America oba wagudde mu Philippines banzaamu pepa nafuna 71 nga nakatuuka akyabiyita byamannyo wenu 71 right from a book of Acts of Apostles oba life of Paul nenfuna 71 nasangako erinnya lyange kubagudde nasooka nendaba 71 nenvaawo nga nzimbi ngenda okulaba balisiti wali nebaga awa newaffe maxi ziri waggulu ebya Uganda muyitira ku 5 kuba gavumenti yabalaba nga tuliko obulemu ndoza tuliko obulemu pasimakai makerere nawala wonna ebafite okay so basebo ne banyama badde bagamba tubeera ashamed fenna tubeereko shame kakati bwe tunaddamu okusisinkana tujja kwogera ku bintu 9 considerations about sin which may cause shame. Ebintu 9 ku kibi ebireeta ensonyi tugenda bbira lwaki twandisonyiwadde mu kibi era bintu ki mu kibi ebituleetera bintu 9 tubirabe oba oli asigadde n'ekibuuzo mutima kati musumba mbeere awo nga ni musonyiwavu lwaki sonyiwale ntya njagala kukulaga engeri gyonoolowoozanga ku kibi oba oli awo ekibi kiyinza okuba nga nekisabike bwe kiba ekisabike n'okyejjako n'okiteeka buteeseeri naye wano tujja kikwanjulizaamu otegeere omanye nga bwe tukozesa akagambo consideration bayibuli eyina ekigambo kyegamba consider that man who endured such hostility. Eyoluganda egamba mutunuulire oyo eyakyawe eyanyooma ensonyi mumulowooze eyanyooma ensonyi who endured such hostility eyagumira ensonyi eyagumira obubi obwenkana awo kakati bwano naffe tugenda consideringa lwaki you have to be ashamed of sin olabe waliwo omuntu wajja nakubikulira ekintu ensonyi nezitandika okukukwata mpola n'ogamba tulya n'okuswala nswadde mbadde sikimanyi bwentyo mbadde nkirowooza bwenti. So ladies and gentlemen tukyayongerayo ingredient eno gye tujja okutandikirako olunaku olwa Mande nga twogera ku 9 considerations lwaki tulina okubanga tubuya ashamed tujja kubanga kitubikula kikye tulina okuba maaso ga Katonda kikye tuli kituyamba okumanya kubanga okuswala omala kutegeera n'oliratinga 2 levels what you ought to be and what the sin has made you. Otunuulira kye waali badde
n'ekibi kye kikufudde. Kati omwana ono eyazaawa yatunula era n'alowooza na ku bakozi, yeegeraageranye na ku bakozi nga nabo tabatuuka. Aga naye bansaasira tisimba era awo. Najja nga aze kunukkiriza wakiri bakozi. Ekyo twekuulira ng'oswala nga oli kyotateekwa kubeera, wooli si woteekwa okubeera, byolya si byoteekwa okulya, enkola gy'okolamu si gyoteekwa okukolamu. Embeera gy'olimu tujja kyogera, tugenda kyogera in depth on Monday, tujja kyogera. What about tomorrow? Questions. Tugenda kuddamu bibuuzo, tugenda kusaba. Olwokutaano twaliwaayo night prayer, tubeera ne night prayer. Olwokutaano twaliwaayo eri ebibuuzo n'ery'okusuulako mu kiro nga tusaba nga tetwagala kuyiga buyizi, twagala bye tuyize tubisabiremu. Era mikwano gyaffe ne baliggulawo bwetu bwe twagala tutambule tuliyakitinge ku nsonga, tulabe oluno bw'oba tolina nnyo bibi oba nga tolinayo n'akamu omwoyo talina kyamulisizza, ayinza obutamulisa olw'ensonga mwabamu bye muyita ebibi by'omuntu, abamu kiyinza okuba nga si kibi, waliwo omuntu eyaboggolera omukristaayo ne yeesittala naye nga omwoyo Katonda yamugambye. Kati ebimu biyinza okuba nga si kibi, Katonda nga yamukozesezza mu ngeri bw'etyo nga gwe okyesittaddeko ng'ekibi, ng'olinda omwoyo amumuliseemu akwatibweko ne kitabaayo, naye omwoyo omutukuvu wakumulisaamu ne kijja n'okiwulira. Tuteekayo ng'olunaku olwa Friday ne twegayirira. By the way, nze nayiza okumugamba kwegayiridde nnyamba buyambi, nneme kutuuka eyo ngambe kino wakikola naye wakikola n'obujeemu, kimuliseeko ng'obudde bukyali. Era ne wabayo mumwe abeesittala, saagala ogambe nze wanneesittaza, seetaaga kumanya, naye njagala Omwoyo Mutukuvu annuŋŋamye nti nakwesittaza, annuŋŋamye. Era bw'akinnuŋŋamye nze sikyalina tulabo nabyo, nyimuka buyimusi. Njagala nnyo okubeera luyo eri obulamu bwange. Waliwo edda we nagamba Pastor Musoke jangu mperekereko nyina gwe ngenda okwenenyeza, nti ye perekeraako, namperekerako ne ngenda ne mwenenyeza. Nagamba naye mbadde neewuunyiza nonziramu bw'otyo, kansaba kusonyiwa. Akati nkubuulira ekintu nti ekitaliiko nti oba nina kinoonya ku muntu, n'abatonze nabagamba n'abato nsobola omwetondera nga mmaze okukizuula okukiraba timukosezza. Bw'aba bebi era nakyo nsobola okukikola. Omwoyo aba kugamba waliwo ensobi ze tukola ku baana nga waliwo ensobi ze oba nga obadde omubuusa nakuvaako naagwo nga muzanyi ng'eyo mistake munateekayo bwe nti kugulu nga sigenderedde kumbe bebi ajadduka betu, ate nga ulyo bw'akirengera ku kamera alabanga amutega, naye nga language gyenjogera tajja giwulira apart from showing him affection. Nemukwata nemutwalako ne ku wantu, naye olwokuba ayagala nnyo emmotoka nemugamba jangu tuvuge, nemwetika nemutwala mu paakingi we napaakinze, nenvuga amafuta nga akutte steeringi, byonna byonna ndi mu kwenenya. Ekyo Bayibuli kyegamba mubale ebibala ebibagwanidde okwenenya. So God bless you. Kambasabireko kansooka okwatuza abantu wala nga ajja kunkwata ensobi
afaayo nnyo bambi kubaatula. God bless you my daughter. Ddamu ebigambo bino bw'oba oyagala kwatula bulokozi, gamba nti ayi Yesu, olwaleero mpulidde ekigambo kyo ne nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu, era njatula n'akamwa kange nti ndokose. Njatula tinsonyiwa ebyonoono byange, sonyiwa buli kyonoono kyenkwonoonye, sazaamu emisango gyange, mpa obulokozi, sangula amannya gange mu kitabo ky'okufa, ogawandiike mu kitabo ky'obulamu, ondokokedde ddala. Mpa omwoyo w'omutukuvu anyambe, annuŋŋamye mazima gonna. Weebale Yesu. Amen. Taata, mu linnya lya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu, kwegayiridde tuwe ekisa otulongoose. Kwegayiridde Mukama tuleme okuyita mu maaso go nga tuli mu kwematiza bwematiza, tuleme okwegamba ebigambo eby'ebbeeyi gye tutali, tuleme okwewala evvo ze tutaliimu, tuleme okwefuula ab'enjawulo nga tetulina njawulo. Kwegayiridde tusaasire mu nsonga zonna, otulongoose Taata, tulongoose tugwanire erinnya lyo, tugwanire okutumibwa erinnya lyo, tulongoose tuleme kuvumaganyisa linnya lyo. Dawudi n'asaba n'agamba ti ye wamukomezangawo emmeeme ye ku lw'erinnya lyo. Naffe bw'otyo emmeeme zaffe zikomengawo. Omwana eyazaawa Bayibuli egamba yeddamu, emmeeme ye wagizzaamu. Naffe bonna abantu abeeri ku bifugi beddemu mu linnya lya Yesu. Kwegayiridde bonna abakola mu bifo bya gavumenti, abakola mu private sector, abakola mu areas ez'enjawulo, abantu be wateeka mu bifo mu makanisa, babeere n'okweddamu, nga boogera n'abantu, babeere n'okweddamu nga badiiringa n'abalala. Kwegayiridde Mukama, tulongoose, sazaamu emisango gyaffe, ebibi byaffe bitwale, twawule ku bibi byaffe, obiteeke wala Mukama. Kwegayiridde wabeerewo omwoyo we alumiriza ekibi n'obutuukirivu n'omusango, ensi egwemu omwoyo alumiriza ekibi. Revival lwegenda okujja, revival esobola kujja through repentance, okuyita mu kwenenya, okuzibwa obujja kugenda okujja. Taata, otugambye tuzibwe bujja amagezi gaffe, tuzze bujja obulamu bwaffe obw'omunda. Tewaliwe tukikola naye okujjako nga twenenyezza, tuwe ekisa ky'okwenenya. Totuleka mu bbanga, totugalira bweru wa nzigi, totugobera bweru, totusesema nga bwe wagamba tonyogoga, ndikuwandula totuwanda. Kwegayiridde tubeerewo, tuwe bbugumu, twongere kukukkiriza, twongere tuwalula, otwongereyo mu buziba. Kwegayiridde Mukama wange, abatulaba nga tuyingira mu makanisa bangi, abamanyi nti tuli balokole bangi. Kale ku lw'erinnya lyo mala gatukyusa, mala gatweyambira, mala gatusenza nga bwe tuli. Kwegayiridde kkirizaako ebirungi ebibyo bireke, ate otuyambe tukyuka okuva mu byo, ate otuyambe okubisimatuka. Tetusobola abamu kwesimatula okuva mu mbeera ezitukwata. Pawulo n'asaba n'agamba, kyenjagala okukola ate si kyenkola, ate kyesaagala kyenkola. Ani alindokola mu mubiri guno ogw'ekibi? Bwekityo bwe kiri mu kigambo kyo Mukama, nga Pawulo alaajana naye wamaliriza omulokodde, wamaliriza omuyambye. Naffe bw'otyo tuyambe, tulokole kuva mu kibi, tulokole eri omubi, tulokole okuva mu bikemo byonna. Tuyimuse otuteeke waggulu w'ebikemo, tuyimuse otuteeke waggulu w'ab'amasaza, tuyimuse otuteeke waggulu w'emyoyo emibi. Kwegayiridde Mukama, ekkanisa gikomyewo mu kifo kyayo, ekkanisa ogiwa amaanyi. Tuweddemu ensa, tuweddemu omunyo, naye tukomezeewo, tulungemu. Wabuuza nti balirunga mu munnyo nabaki? Naye gwokola omunnyo, tulungemu omunnyo omulala, tuddemu ensa, tulungemu omunnyo. Taata, tumanyi okuyita mu kwenenya okuwona kubaawo, mu confession bawoneramu, mu byonna mu birungo byonna tuwona. N'olwekyo wonye n'endwadde. Waliwo abalwadde, waliwo abasibiddwa, waliwo abaliko ebirwadde ebituga, waliwo abaliko ensimbu. Omwoyo ogwo nkwegayiridde ogufreezing ogujja ku bulamu bw'abantu. Covid mutwale n'ebirwadde ebirala byonna mbisabye okuyita mu linnya
era Yesu Kristo mukama waffe amen.